Ekyamagero eky'okukkiriza. Oluvannyuma lw'okukulembera mmisa y'amazaalibwa ga Yesu Kristo e Lubaga, Ssaabasumba ayogeddeko eri ab'amawulire ku ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga. Mu bigambo bye, ono avumiridde okulinnyirira kw'eddembe ly'obuntu okusussa ogw'omulamuzi. Mubiwulira bulijjo, bamukubye bubi, bamukutte bwe bati, talina kye musango, tagize bwe bati, bamuse n'okumutta. Ono yeewunyizza embeera eyabaddewo ku lunaku lwa bbalaza ya wiiki eno omusirikale bwe yakkidde emmundu ye n'asaanyaawo obulamu bwa ddereeva olw'obutabaviira mu kkubo nga bali mu kalippagano k'ebidduka. Talina w'alaga kubanga omukulu ayitawo n'ovaayo nti vuga, nvuge ndaga wa? Mmotoka si helicopter nti naabuuka. Sirina gye ndaga, agaanye, sasi afudde, abuze. Mangu ago n'abulira awo ssebo. Obuli bw'enguzi obukudde ejjembe mu ggwanga, Ssaabasumba agamba y'omu ku kanaaluzaala wa buli ebitagenda bulungi mu ggwanga. Enguzi eyo simanyi oba tukyagyogerako Bannayuganda kubanga buli muntu agimanyi agyogerako bulungi era n'obubi bwayo buli muntu abumanyi naye twogera bwogezi tugaanye okukola ku kyo. Ku by'obulamu tabadde na bigambo biwoomu eri gavumenti olw'okubiragajjalira. Naye abantu bakyali bubi, omunaku aba munaku afiira afa nga munaku, tafunye ddagala, tajjanjabiddwa. Ssaabasumba yeewuunya okuba ng'abo bo abalinamu akasente be bajjanjabibwa, omwavu n'asigala nga mmomboze. Abagagga ne babeera nga be bajjanjabibwa, bwe balemererwa okujjanjabirwa wano ne balaba amalwaliro agasinga obulungi ag'ebweru gye balaga. Abalala ne bafiira awo nga teri abafudde. Ensonga y'ekibbattaka mu ggwanga, Ssaabasumba awanjagidde gavumenti egonjoolebwe. Kikabiriza buli muntu yenna oli ne yeesenza olutuuka sitakasirire n'azimba ate oluzimba n'ateekaga nti wano wange kuba nzimbyewo nga tebakuwangawo, togulangawo, tosikirangawo. Ebyo nabyo tubiwulira ate oluusi ne balwana ne muvaamu n'entalo n'okuttingana. Ebbula ly'emirimu mu bavubuka, ono agamba kusoomoozebwa kwa maanyi mu ggwanga nga bangi kati beesanga bawanganguse okubeezaawo obulamu. Abavubuka bangi nnyo bali awo. Obuvubuka gy'emyaka egy'okukola, gy'emyaka egy'amaanyi, gy'emyaka egy'okusuubira, gy'emyaka egy'okuyiiya bulungi. Sigamba okuyiiya kuno okw'okubba. Naye abavubuka tubayambe basobole okutuuka ku ekyo. Tuleke kubalekerera nti beeyiiye. Ssaabasumba wano w'asinzidde n'awanjagira buli ssekinnoomu okulafuubana okulaba ng'embeera y'abo abali mu mbeera eteeyagaza ekyuka okwo kw'ossa na buli omu okusabira abo abali mu makomera. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.